Abantu babiri omwami n'omukyala bakakasiddwa nti bafiiridde mu mataba agavudde ku nkuba bikoce etonnye mu ggombola y'embunga ku kyalo Kitaka mu disitulikiti ey'e Kasese era ng'eresenga ebintu by'abantu omuli enju n'emmere nga byonoonese n'ebisolo nga bifudde. Amataba gano gaviiriddeko ettaka mu nsozi ez'e Kasese okubumbulukuka nga lingi ku lino likulukusiddwa okutuukira ddala mu ggombola y'Ekirembe. Omwogezi w'ekitongole kiddukirize kya Uganda Red Cross Society Irene Nakasita ategezezza nti bamaze okusindika ekibinja ky'abadduukirize okuzuula oba nga waliwo abantu abalala nga bafiiridde mu mataba gano n'okubumbulukuka kw'ettaka. Omukago gw'ensi za Afirika n'abakulembeze mu nsi zino basabiddwa okulowooza ku ky'okuggyawo obukwakkulizo ku bannansi ba Afirika abeetaaga okutambula mu nsi zinnamukago. Omusasi wa Feddungu Davis Joel yalina ebikira ku bino. Bamoyo gwa Afrika alira abatakabanira enkulaakulana ya mawanga ku lukalu lw'omuddugavu Afrika mu lukuŋŋaana olwa All Africa Movement Assembly baagala obukwakkulizo obukugira abantu okusala ensalo okuva mu ggwanga erimu ogenda mu ggwanga eddala bugiweewo olwo ssemazinga wa Afrika bw'anaaba wa kutuuka ku bigendererwa eby'okuzzaawo obumu n'obwasseruganda mawanga ag'enjawulo. Bano bino babyogeredde mu lutuula lwabwe olw'okubaganya ebirowoozo ku ngeri olukalu lw'omuddugavu Afrika gye luyinza okukolaganira awamu wakati wa mawanga ga Afrika okutumbula ebyobusuubuzi n'obukulembeze obulungi oludde mu kibuga Arusha ekya Tanzania ngalundu akumala ennaku ssatu ngalubumbujira mu kibuga kino. Dr. Kumi Naido ngono y'omu kubalwanirizi b'eddembe era omutandisi w'ekitongole ekya African Rising ekimu ku bikulembeddemu enteekateeka y'abamwoyo gwa Africa okulaba nti amawanga g'abaddugavu gabukanamu emirembe obwenkanya n'ekitiibwa kya Africa okuyitimuka. Richard Sewakiryanga eyakulirako ekitongole kya NGO Forum mu Uganda ne Moses Yisoba senkulu w'ekitongole ekyo kaakano bagamba nti engeri yokka amawanga Afrika gigayinza okukolaganira wamu n'okuzzaawo obwasseruganda kwe kulaba nti abantu basobola okutambula okuva mu ggwanga erimu okudda mu ggwanga eddala awataleeta nnyo kwetaaga biwandiiko bisukiridde n'okubateekako obukwakkulizo obungi. Kye tugezaako okuzza mu bavubuka n'abantu abajja abali mu bintu bino kati kwe kubanga tugamba nti aa ng'Abaafrika tuddeyo mu ndowooza eyo gamba nti tuli kimu mu nsi yonna. Okugamba nze ndi mu Nyarwanda, ndi mu Burundi, ndi mu Nnayuganda, ekyo kikuyambako katono nnyo. Kurasi BSFM, Dungu Davis. Webale nnyo Dungu Davis Joel. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku musaayi ekya Uganda Blood Transfusion Services kyolese nti wakyaliwo obwetaavu obw'amaanyi obw'omusaayi mu Uganda nekisaba bannayuganda bongere okwettanira okugaba omusaayi. Obwetaavu buno we bujjidde ng'okugaba omusaayi mu ssaza lya Beene Butambala kuyingidde olunaku olw'okubiri olwaleero luno era ng'olwaleero kugenda kuyindira mu ggombolo eyasaba waali Bulo mu bitundu omuli Kyerima Nakatooke, Bulo Kitone, Bulo Trading Center, Kifampa ku Lwazi wamu n'ebitundu ebirala. Akulira okukunganya omusaayi mu Uganda Blood Transfusion Services William Mugisha yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okukwasizaako ensi eno mu kunoonya omusaayi nga kino kitadde ettafaali ly'amaanyi ku kutumbula obuweereza mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Omuntu ali wano osobola okugabira wano omusaayi naye nigutaasa omuntu ali waffe Kabale. Bitongole ki birina obuvunaanyizibwa okulabira ddala abantu tubakunga era abagaba ye Uganda Blood Transfusion Service ne Uganda Red Cross Society erugaba era rw'ensonga mutulaba buli lunaku nga tutambula kubanga guno musaayi tugwetaaga. Lwaki tugwetaaga buli lunaku? Era bagwetaaga bangi, si baana bokka, si bakyala bokka, n'endwadde endala zeetaaga omusaayi. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti ya Iganga Ben Kabambwe alabudde abaddukanya amasomero obutamala gongeza bisale mu lusoma olujja yadde nga bbeeyi y'ebikozesebwa yeekanamye. Ben Kabambwe asinzidde mu bannamawulire mu yafeesi ye n'agamba nti obukiiko bw'amasomero bulina okutuula n'abazadde wamu n'abakulu baago basalire ekizibu ky'ebbeeyi y'ebintu amagezi abaana b'ensi eno basoma awatali kunyigirizibwa nnyo. Ono agambye nti abazadde mu kiseera kino bali mu buzibu obutagambika era basobeddwa ekane mu kibira nga tebamanyi kyakuzzaako ng'olusoma olw'okusatu lusemberedde okutandika olw'obwava awate obweyongedde mu Uganda.
zaire naba somesa abakulu bana somero ba board of governors iba school management committee mutyame mubone engeri ya mutambuza amasomero mukasera kana kazi wakabawo mbera ya hatika kubukati keba zaire enti ya beba naba angati basobole ngati msote kutesa nabo elane mtanyira gara nabo mubona mkolanu nji chijetu yinzo kutambulira mukasera kana katalisovuka atenga kalimu yanga liona liona. Government ya Uganda nayo yalabudde amasomero obutageza ako kuongeza bisale bya amasomero naye amasomero anga singa gayongeze bisale nga gagamba nti buli kintu kyeyongedde bei na dale mmere nga tegalina gye gagenda kubijja nga tegongedde muko ku kasente. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, kirabu y'omupiira eya Vipers egukyangira mu liigi y'ababinywere ya Uganda Premier League ekakasizza nti etadde abadde omutebi waayo Siza Manzoki okugenda mu nsi ya China okuzannyira eyo omupiira ogw'ensimbi. Siza Manzoki yeegasse ku kirabu ya Dalian Pro FC egukyangira mu liigi y'ababinywere China oluvannyuma lwa sizoni 2 ng'azannyira Vipers. Manzoki yeegatta ku Vipers mu sizoni ya 2022-2021 era alese abazannyidde emipiira 50 mumukaga mirambirira mwatebedde golo 32 nakola n'emikiseji vamu golo ejiwerera ddala 15. Muno season yewedde yayambyeko Vipers okuwangula ekikopo kya liigi era olukiiko oluddukanya liigi lwamulonze ng'omuzannyi eyasinga banne ateera omutebi yasinga abalala bonna. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-337. Musajja wa Babatinga agwambo Raila Amolo Odinga nga ye Abdu Swamadu Nasir ayolekedde okwangula obwa governor Musaza Mombasa mu kulonda okwabaddeyo ng'obonero bonna bulaga nti wakumegga musajja wa William Ruto nga ye Hassan Umar. Ebiva mu kalulu biraga nti Abdu Swamadu Nasir owa Orange Democratic Movement awangudde constituency 5 ku constituency 6 ezikola essaza Mombasa nga kaakano obwa governor bulabikira ddala nga bumulimu 5 wakuwaayo ekifo ky'omubaka wa parliament owa Muvita kyabaddemu nga tasikattidde namu. Tewannabaawo bitongole ebifulumizibwa ku bivudde mu kulonda governor w'essaza Kakamega saako mu kulonda okw'okujjuza ebifo eby'ababaka ba paalamenti mu bitundu luli gye bataalonda okuli Kacheriba, Pokoti South, Longai ne Kituli Lulo. Agavuna mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Ghana y'ensi ya Afrika esinga endala zonna okulima ebinazi mu bungi ng'evaamu metriki tani z'ebinazi 41 buli mwaka. Tanzania yakubiri ne metriki tani z'ebinazi 38, Mozambique yakusatu ne metriki tani z'ebinazi 25, songa Nigeria yakuna ne metriki tani z'ebinazi 22. Kenya ya 5 ne metriki tani z'ebinazi 11 buli mwaka. Ivory Coast ya 6, Comoros ya 7, Madagascar ya 8, Guinea ya 9 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu Kyabasa.